muve mu byokwesiriwaza naddala mu buwalawala mu buli Dubai Timo Fangoni buli mu biyumba amabere Timo Fangoni gajjani atoyina kyo tugamba n'okatunulira ensi yakakuba ebyo bikadamadama ebyo ensi yabiremerera Genia buwalawala buli kuno n'okuwooma tebuwooma Genia fetayina kyo tugamba gwe kadama nkugambe ki ensi yakubadda munonya be mugwa nabo obulamu bwamwe bwaggwa mulinga saitani muzongira kunsi nzisira budde bwa kadama ensi yakubasirira kyenkugamba kati kadama ndabe no message siyo mwe balama mwisi yabalemerera la mensi yakulemerera mukwano tetugamba gwe ne alien skin tomina ko Luganda ononya shares na likes oli kibowa ononya kuwekwata mujja kutta mulala sono oli mu kiyumba tonnalya na kulya ensi yakulema lwaki eggwanga lyo lyakulema kadama ndaba nonya sente mwe buwalamu obubeera kuno ne muginika ebinnya papa alien papa bizinga muri kalinga amazi n'okatuya kalinga olumbe kalinga enzikiza yo matako papa alien papa wawa papa the boss is right lolo number 1 lulu kyolinga amazi nawe lulu ki okuwaga abantu wanonga bali monsobi lulu ki de buliao de boss wena wijinise ebinyo bukadama de boss fetete mu Fangoni olinga amazi Fangoni ngira moli tona njirite esala byoya boss wa ina company chip alien kwacho jaina muwagawaga abantu wano no kubateka ko obwebindu obutaliyo Junior mbude boss ki ovuweya namo mulekerawo okuwabya abantu n'okuba wana nga bali mu nsobi nzombulire bya mazina nawe by'ekidonge bya boss is right boss w'omusiringi nzirire ebibozi n'ebyo tangamba nawe ibirezi tibabingamba nze nafaki nadda boss gwe basiba mukomera boss gwe basitamya walinga tebamusibano mukomera ne bamusitamya nga ne beire mulemi neseteza beire bamusondera ye boss oyo ate boss bamukwata ekere mune mukobya mwana nawe uyali ni mwana muto myaka 28 ngojeke nkwacho chicha boss chaina nawe. Yes, all right. Kulisa hinyo jobadde timkulike obwakedde mikwano jange munamuna mwabalekwe kumira ku mayengo gano aga Yugi Update TV era nga mukola kyamaanyi nnyo gwe ayagala tweyungako kutegeeza nti genda bugenzi wali wansi waliwo ekigambo subscribe kikonemu ojja kuba osobola otwegattako bulungi nnyo gwe mukwano gwange ali eyo obeere nga otufollowinga. Ekirala tuwerabirako na mukadde gwe mukwano gwange ali eyo abali emitala w'amayanja mbaanirizaako nnyo abali ku kyeyo abagenda okupakasa ebigambo ebyo nga wobiwulidde Tamale Mirundi Junior atabukidde bakadaama abagenda ku kyeyo abagezi n'ensonga mba temulina byakwogera muziveemu kuba tuli ku nsonga ez'amakulu. Abatobokidde ku nsonga ya Alien Skin abava ne bawolereza Alien Skin saagala kubanga mikuddiramu nawe byowuliriddeko oyinza okugamba bivudde mu nze naye abadde mulalamuko gwe kyoba omanya. Abali South Africa abali wano e Nairobi nammwe mbaanirizaako nnyo mubali kwekumira ku mayengo ga Yugi Update TV
bategeeza nti nno mukola kyamaanyi nnyo okubeera ku mayengo gano. Tugenda kuba nga tukomawo, mweraba.